Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe, nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera nga owuliriza kusaba obisule muguluka oyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunabeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva ewa Nnaalongo Tunia Tununia. Nsaba tukole ekikoowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kino kyonna olina okubeera ng'okiteebereza mu birowoozo by'osobola okubeera nga oyongeza amaanyi eri omuzimu gwo ate nga okendeza ekitambo kyo eri ensi yo. Omwagalwa, ekirala kye nsaba tukole, waliwo omukolo gwe nkusaba okole, ogenda gukola n'ebirowoozo byo. Ogenda kukola ekiruubirirwa nga ogamba nti n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu, sa ebikoowe ebya bulamu 9. Ng'omaze okubeera nga obissa bino, ogenda kubeera nga okikola ku makya. Ku makya, kikole ku makya bw'otyo, then olw'eggulo w'ogenda okubeera ng'omaliriza process eno. Ku makya ogenda kukola otya? Teebereza ekimuli kya looza nga tekinnaba kubeera nga kyanjuluzibwa, nga kikyali mu kikoola kyakyo ekyo ekya green, nga tekinnaba kubeera nga kyeyanjuluza. Kati ku makya ng'omaze okubeera nga okoze ekyo kye nkugambye, then teebereza mu mutima gwo nga mulimu ekimuli kya looza bwe kityo, naye nga kikyewumbye. Oba okitegeera? Leka okikuumiremu paka lwaggulo ng'ogenda kubeera nga weebaka. Kitegeeza weetaaga onotisinge oba onootinge kino oba oteekeko alamu ekujjukiza. Oba ogenda okwebaka, then yanjuluza ekimuli ekyo ekya looza mu mutima gwo. Oba okitegeera? Kyanjuluze mu birowoozo. Togenda ku ttale n'oyonoonya ekimuli n'okiteeka ku mutima gwo. Nedda, ebyo bino byonna bikole n'ebirowoozo. Ng'ogenda okwebaka kyanjuluze, kibeera kiwedde. Okikola omulundi gumu oba emirundi gy'obeera oyagadde okusinziira ku kuluŋŋamizibwa kw'omwoyo omutukuvu, naye ng'omulundi ogumu gumala. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: mbalamusizaako mwenna aba baganda bange, yenze Tunia, mbaagala nnyo nnyini ddala. Abaagalwa, abantu abamu beesanga nga bali mu ddemeezi oba mu kkubo ery'okubeera nga bafuna okuwonyezebwa okuva eri entiisa mu bulamu bwabwe bwe balimu mu kadde kano. Abaagalwa, bwe balisanga abaagalwa, kibeera kibawa akakisa okusobola okubeera nga bawonya entiisa ez'obulamu bwabwe bwe balimu kati n'obulamu bwabwe obw'emizimu gyabwe ogy'emabega gye bazze batambulira mu bujjajja bwabwe. Abaagalwa, njogera nti w'ofuna akakisa okubeera nga njogera nti oba ofunye akakisa okusobola okubeera nga owonya entiisa ey'obulamu obw'emabega, kubanga okuwonyezebwa kuno kutandikira ddala okubeera nga kuleeta essanyu n'okubeera nga otandika okubeera ng'otambuza obulamu bwo mu kadde akakakati. Abaagalwa, mu bubaka olwaleero njagala kubeera nga mbawa ekkubo ery'okuwonya obulamu bwo obw'entiisa obw'emabega mu mizimu gy'emingi gy'ozze otambuliramu mu biro eby'enjawulo. Abaagalwa, obubaka buno bw'abo abasobodde okubeera nga beekulaakulanya mu ntegeera yaabwe, kubanga abantu abasinga obungi Abaagalwa batambulira mu mbeera ey'okuyagala okubeera nga batereeza ebizibu mu bulamu bwabwe, oba ne beesanga nga bayagala kubeera nga bawonya entiisa ey'obulamu bwabwe buno bwokka bwe balimu. Naye w'obeera nga tokkaanya na bubaka bwe nkuwa olunaku oba mu kadde kano, omwagalwa, nkusaba obuleke, kubanga bugenda kubeera nga tebukukolera. Naye w'obeera nga okomyewo mu mmeeme eyo n'otegeera era n'obeera bumu wamu n'obubaka, omwagalwa, obubaka buno ngenda buleka mu musomo guno, olikomawo n'osobola okubeera nga okola omukolo guno. Abaagalwa, mu ebyo byonna by'owaŋŋanze oba by'otambuliddemu mu bulamu bwo obw'emabega, omwagalwa, osobola okukomawo mu bubaka buno n'osobola okubeera nga obitereeza kasita obeera nga ozuukuse eri obubaka buno oba nga buli bumu wamu n'amayengo gagakutuddemu. Omwagalwa, weebuuze ebibuuzo bino wammanga. Omanyi engeri gy'osobola okubeera nga weŋŋangamu obulumi oba embeera ez'obulumi ze wayitamu mu bulamu bwo obw'emabega? Abaagalwa, abantu abamu bamanya obulumi buno nga bakozesa ssenga w'omutima gwabwe, oba abamu bajjukira obulamu bwabwe obw'emabega, oba oluusi ne babeera nga bagambibwa omuwonya gye babeera bagenze, mmwe Abaganda bwe gye muyita omuganga. Abaagalwa, mu ngeri eno osobola era okumanya engeri gy'osobola okubeera nga owonyaamu obulumi bwo obw'obulamu bwo obw'emabega kasita obeera nga oyita mu mpulira ezitudde mu kizikiza, oba okitegera. Naye nga mu bulamu bw'olimu mu kadde kano toyina ngeri gy'osobola kubeera nga onnyonnyola empulira ezo ezibeera zizze mu bulamu bwo, kubanga wandyetunuulira nga toyina kye wali okoze kikuleetera mpulira eyo mu bulamu buno. Katukuwa ekyokulabirako. Wandiba nga oyina amayengo ag'okutya mu kikula kyo, nga otya okubeera nga toyina maka, katugambe baganda bammwe oba baganda baffe abasula ebweru, oba okitegera. Naye ate nga w'otunula mu bulamu buno bw'olimu olunaku olwaleero nga tosulangako wabweru, oba okitegera. Kino kiba kitegeeza nti wabeerawo amayengo ag'entiisa ge wasulako ebweru mu bulamu bwo obw'emabega, nga otya okubeera nga oddamu okubeera nga oyita mu ntiisa y'emu, oba okitegera. Nkozesezza amayengo ag'amaanyi lwa nsonga, kubanga mwenna muli bumu wamu n'entegeera ey'obwannaalongo mwenna ng'abaana b'abantu gye muyita subconscious mind ey'abaana b'abantu mwenna. Kino kibaleetera okubeera nga mwebongera mu mayengo agamu ago agabeera ag'ekizikiza g'otasobola kubeera nga onnyonnyola mu bulamu kati buno bw'olimu. Ebiseera ebimu kino ne kikuleetera embeera ey'obukoowu oba ey'entiisa ey'obulumi, nga ddala obeera okiggye mu luzzi olubagatta awamu oba omubiri ogukola obumu obwa maama nattimba, oba kitegera. Kino kiba kitegeeza nti bw'oba oli mu ddemeezi lino oba mu kkubo lino ery'okuwonya ebulamu bwo obw'emabega, omwagalwa, oba ogatta ettaffaali ku kuwonyezebwa okwawamu, kubanga empulira zo ezo zonna ezitudde mu nda zo ziva ne mu mpulira ez'awamu ezibakola mwenna ng'emyoyo egitudde ku sseŋŋendo eno, oba okitegera. Abaagalwa, y'engeri eno ennungi gy'osobola okubeera nga oyambamu baganda bo ku sseŋŋendo eno, kubanga mwenna muli bumu. Abaagalwa, kye mwetaaga okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya kwe kubeera nga mutegeera lwaki oba mwebuuza lwaki nnyina empulira ez'entiisa ez'amaanyi mu bulamu bwange. Katugambe nga olina entiisa ey'omuliro, Oba kitegera? Naye ate nga olaba mu bulamu bwo kati obwakakati toyina ngeri we wali wakoseddwako muliro mu bulamu bwo. Oba kitegera? Kyandibanga wayokyebwako mu bulamu bwo obw'emabega n'ofanga obengeya. Y'ensonga lwaki weesanga nga oyina amayengo ago ag'entiisa mu kadde kano g'olina okubeera nga wejjamu omwagalwa. Kyonna ky'oli ekibeera kizze mu bulamu bwo obwakaakati, katugambe nti nno mu muliro mu ntiisa ebeera evudde mu muliro, kyandiba nga tewayokyebwa ate nga waliwo ate gwe wayokya. Kati nga olina okusasulira omutango ogwo ogw'obulumi oli bwe yayitamu, naawe osobole okubeera ng'obuyitamu mu kadde kano. Kyandiba nga yali mwagalwawo mu bulamu bwo bw'emabega, era nga owuliriza ggwe kennyini weerumiriza era nga weebuuza lwaki nakikola kino, era nga owulira obululume mundaayo. Oba kitegera? Ensonga lwaki mwesanga abantu bangi nga muyina obululume obw'obulumi obujja mu bulamu bwo okuva eri abaagalwa bwammwe. Wandibanga baakutuusaako obulumi obwo oba nga ggwe watuusa obulumi eri abaagalwa bo mu bulamu bwo obw'emabega. Eri abo bonna abasobola okubeera nga bajjukira obulamu bwabwe obw'emabega, kibeera kyangu nnyo okusobola okubeera nga ojjukira engeri gye wayisibwamu, engeri etali nnungi, oba okusobola okubeera nga ojjukira ebyo byonna ebikuleetera embeera ey'ekizikiza mu bulamu buno bw'olimu. Kiba kitegeeza nti bubeera buzadde obululume mu bulamu bwo obwakakati, naddala eri abaagalwa abo be wayina nga wandiba ng'oli nabo kati naye nga bali mu lugoye lwe bataayina mu kadde ak'emabega. Abaagalwa, kino kiwulikika nga ekintu ekitali kyangu kubeera nga mukitegeera ng'abaana b'abantu, naye ndi musanyufu okusobola okubeera nga ngabana ebigambo bino musobole okubeera nga mufuna okuwonyezebwa mu bulamu bwammwe, oba okuwonyezebwa okw'ebyo ebyetaagisa okubeera nga biwonyezebwa mu ngeri yonna, oba at least n'owonyaako ka percentage ak'enjawulo. Abaagalwa, waliwo ekintu kye muyita, waliwo ekintu kye muyita obufuusa, naye obufuusa buno nga buliko omusumba. Mu Lunyanyimbe ekiwandiise priestly magic. Magic ono oba ekigambo magic mu Lunyanyimbe kibeera si kya si naye kibeera kya ke. Lwaki? Nti magic ono abeera atambulizibwa ku musingi ogw'obutukuvu obusukkulumu ogw'ensi yo. Era y'ensonga lwaki w'oba okola obufuusa buno obuliko obusumba, oyina okubeera nga oteeka mu mmeeme eyo okubeera nga okozesa ekigambo nti buli kyonna ky'okola okikola ku lw'obulungi bw'obusukkulumu, ku lw'omusingi gwo omutukuvu omusukkulumu. Kino kireme kubeera nga kikomyawo miwunyo eri obulamu bwo. Oba okitegera? Kubanga wandiba nga waliwo by'oyagala okubeera nga owonya ng'okozesa enkola ze ngenda okubeera nga nkuwa, naye ate nga waliwo ensonga lwaki olina okubeera nga oyita mu mbeera eyo, kubanga ssomo lya mwoyo we. Ekitegeeza nti nno enkola gye ngenda okubeera nga nkuwa egenda kubeera nga tekkolera. Mu ngeri eno teweetaaga kubeera nga okola engeri yonna ey'emikolo gyonna. Weetaaga kubeera nga oyogera ebigambo bino bye ngenda okubeera nga nkuwa wammanga, osobole okubeera nga ofuna obuyambi Okutereeza obulamu bwo obw'emabega bw'ozze otambuliramu nga kati era ebiterekerwa etterekero eryo ery'obulamu obw'emabega bukyakosa obulamu bwo buno bw'olimu mu kadde kano ak'olwaleero. Oba kitegera? So weegendereze nnyo nga okola oba nga okozesa ebigambo bino, oleme kubeera nga weerabira ekigambo eky'okubeera nga okola ku lw'obulungi bwo obusukkulumu, nti bwe bubeera nga tebiri bumu wamu n'obulungi bwo obusukkulumu, obeera tokosebwa, kubanga w'otakikola oba w'otakyogera, byonna ebiva mu ebyo bikomawo eri ensi yo. Mu ngeri eno olina okwetangira nga okola ku lw'obulungi bw'omwoyo wo omutukuvu. Kitegera? So ebigambo bino biri wano wammanga. Oyogera bw'oti: kola ekiruubirirwa n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu, era nga ngoberera eddemeezi ery'omusingi gwange omutukuvu ogw'omwoyo wange. Nsaba bajjajjange okuviira ddala mu mizimu emizadde era emirungi, amayembe amazadde era amalungi, emisango emizadde era emirungi, abalongo abatonda bazaale n'abawunde, okuva mu kika kyange n'abanywi b'emikago, bassebo bassaalongo ne bannaalongo mwenna abatudde mu kitangaala, mbakoowoola musobole okubeera nga mubeerawo eri obulamu bwange, mumpe okuwonyezebwa n'obuyambi bwe nneetaaga mu kuwonya ebyo byonna ebyetaagisa okubeera nga byewonyezebwa mu bulamu bwange. Muwonye ebitundutundu ebirungo byange ebirungo byange eby'obulamu bwange n'okubbulukuka kwe nnabbulukuka mu mizimu egy'enjawulo gye zze ntambuliramu. Eri abo bonna be nnalumya n'abo bonna be nnayisa obubi mu bulamu buno n'obulamu bwonna obw'emabega, naddala mu mbeera katugambe osobola okugamba ey'amaka, ey'obufuzi, byonna by'oyagala okubeera nga omentioninga mu kadde kano, bimentioninge, kubanga ffenna tubadde mu fields ez'enjawulo. Era w'omaliriza okubeera nga oyogera field eyo, gamba nti nsaba kisonyiwo. Mmanyi nti wali tolina kubeera nga oyisibwa mu ngeri gye nnakuyisaamu. Oli mulungi era nkwagala. Nkusaba onsonyiwe. Kati, kati, kati olina okukiddamu emirundi esatu. Era nkwaniriza mu mutima, mu bbanga ly'omutima gwange. Era nga nkusaba osisinkane ne bulamu antuddemu, Christ self. Osisinkane n'ekitangaala ekintuddemu. Era osisinkane ne bajjajjange abatudde mu kitangaala abannyambako okusobola okubeera nga ntereeza ebyo ebyali byasoba. Ebyo byonna ebitali bumu wamu n'okwagala okutukuvu. Mukadde kano, kano, kano. Nsaba ebitundutundu byonna n'ebirungo byange n'okubbulukuka kwange kusobole okubeera nga kuwonyezebwa okuva eri abalala bonna be natuusaako embeera yonna etali bumu wamu n'okwagala okutukuvu. Mukadde kano, kano, kano. Ng'omaliriza kibeera kiwedde, osobola okukikola emirundi gyonna gy'obeera oyagadde. Mu ngeri eno ojja kubeera nga owonya obujjajjaabwo. Obeera nga tonnaba kubeera nga obeera bumu wamu n'ebigambo bino, oli wa ddembe okubireka. Olibeera otuusiza akaseera emisomo kwegiri ku YouTube, oliddayo n'obeera nga otereeza olugendo lwo. Weewaawo. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.